Okimanyi nti kumpi buli muntu aliko evviivi erimuli mu bulago. Erimu ku ggulire erisaasaanidde ennyo ensi lye lya musajja kaddugala mu ggwanga lya Amerika eyakwatibwa abasirikale nga bonna bazungu ne bamunyiga evviivi mu bulago eryamulemesa okussa okutuuka lwe yafa. Eggulire lino lyakyankalanyizza nnyo eggwanga lya Amerika, wabula si yokka naye nga likyankalanyizza n'ensi yonna okutwalira wamu. Naye okimanyi nti kumpi buli muntu aliko evviivi erimuli mu bulago. Okusooka, omwana asoma bw'abeera nga muwala, okimanyi nti naye aliko evviivi erimuteereddwa mu bulago eritamukkiriza kwekyusa. Waliwo abasajja nga ye yeezira kulaba mwana muwala asoma, n'amussaako evviivi ery'okumulimbalimba amulemese ebyokusoma, ng'evviivi oluusi amussaako ssente, nga evviivi eryo terikkiriza mwana ono kussa, kwekyusa, kukola ebyo by'alina kukola asobole okutuukiriza okusoma. Abaana abalenzi nabo balinako amaviivi agabali mu bulago, ng'okusingira ddala ge ga bannaabwe abababuzaabuza, ababatwala mu biduula, abatabakkiriza kukola ebyo bye balina kusoma. Waliwo n'omuntu ng'alina evviivi mu bulago, alowooza nti bwe sinywe ku njaga, bwe siikole muze gundi, sisobola kubeerawo. Evviivi mu bulago ery'ebiragalalagala, evviivi mu bulago ery'ebintu ebitamukkiriza kwekyusa nga limulemeddeko mu bulago. Abafumbo nabo balina amaviivi mu bulago. Osanga omwami nga takkiriza mukyala we kugenda kukola, alowooza nti omukyala ono bw'anaava ewaka n'agenda okukola ajja kufunayo abaami abalala. Tafuddeeyo nti omukyala ono bw'akola annyambako ampewula ku buzibu bwe mba nnina mu maka. Waliwo n'abakyala nga nabo tibakkiriza baana baami baabwe kugenda kukola, alowooza nti omwami bw'anaagenda ajja kufunayo omukyala omulala. Si be bokka, naye abantu abalina amaviivi mu bulago bangi. Ku mirimu we tukolera oli akusimba evviivi mu bulago n'owulira nga naawe tokyassa, nga takukkiriza kwekyusa, takukkiriza kubeerako kyamakulu ky'oyogera, takukkirizaako gwe kulaga nti naawe osobola, kubanga alowooza nti obudde bwonna oyinza okutwala omulimu gwe. Mu bulamu bw'ensi eno tulwane tweggyeko amaviivi ago mu bulago. Bw'onoosigala ng'okkiririza mu mwami akugaana okukola, evviivi eryo lijja kukulemerako emirembe gyonna. Ne omwami olwo lwalivaawo lw'olimanya nti evviivi erikubadde mu bulago lyakulemesa okukulaakulana. Gwe omwana asoma bw'onoofiirwa okusomako olw'omusajja oyo akutadde evviivi mu bulago ery'essente z'akulimba, obumotoka bw'akulimba, n'otamaliriza kusoma, ebiseera eby'omu maaso obifuuye mu ŋŋombe. Naawe omwana omulenzi bw'otoggyeeko evviivi ly'ebiduula ebya mikwano gyabo abakulemesa okugenda okusoma mu budde bwe wandibadde mu kusoma, manya nti ebiseera eby'omu maaso biyinza okuba nga si bitangaavu. Ffenna tulina okulwana okulaba nti evviivi erituli mu bulago tulyeggyako, olwo lwokka lwe tujja okusobola okukulaakulana. Kirowoozeeko. Nze Bambalaza bwe Ssemakula, tusinkane omulundi ogujja.